mwe banyabo muke wansi mbagambye okuka wansi mwina n'emputu bulijjo muli banyoomye. Okay, kakati mumenye etteeka ly'omusambaganyi. Ku biragiro bye nawulidde ng'atuwa bindaga nti bulijjo mubimanyi kati mutudde mu ntebe waggulu. Kati njagala mumpulirize bulungi bannyabo. Wadde mweraba nti mmwe mwasooka mu maka ga wano, naye ate nze gwe mulaba ng'omugole eyakajja mbasinga buli kimu. Mbasinga emyaka, mbasinga n'okutegeera, mbasinga ebintu bingi, mbasinga obunene, ennyama, omubiri, mbasingira ddala wala. Temuyina we munkwata yadde nakatikitiki bwe kati. N'olw'ensonga eyo nsaba muwulirize ebigambo byange. Era mugezeeko nnyo okunneekwatako bwe mba mwagala okuwangalira mu maka g'omusambaganyi muno. Nze ndi mukyala eyazze okufumba nga nze nsiibudde kuba lino si lyeddi erisoose. N'akafumba mu mali ameka 3. Ate nga lino lyeddi eryokuna lyenkakasa nti lyerisembayo erigenda okuggalawo lye sigenda kuvaamu pakapaka. So kati anaalemwa okugendera ku biragiro byange ayinza okumaliriza ng'akoze eki ng'asiibudde. Nze mbikakongeka ku kkubo ekyo temukyerabira anneekoonako yagwa. Kati ananneekoonako mu bubi agenda maliriza akoze eki agudde. Mukitegedde ekintu ekyo bannyabo? Kati gwe nnyabo eba bagozera oluswiddi kubula onaasoboka gwe aye bannaye tulekeemu. Mpazi ogambye okola ki? Mpazi ogambye otusinga omubiri ennyabo tetufudde ffe bakyala b'omwami omu bw'ati ow'omumaka guno weba tebakubuulidde wali n'amateeka wano wammanga kanze nkankuddiremu etteeka erisooka. Obadde omanyi kyamaani w'omumaka muno eno? Nze kyamaani w'omumaka muno buno nzakwe olina kugendera ku mateeka gange nze kennyini gola noono munno. Era okubeera mu maka muno eno awuliriza nze kyenjogera kyekikolebwa. Era weteeke essaawa yonna yonna oyinza n'okufuluma wano eno n'ogenda. Ate kati gwe engeri gye nkulabye ozze n'akajjanja kangi nnyo n'okusinga kuba no banno bonna babadde bajjanga. Ne kankubuulire igwe okusinziira ku kyondaze sisobola yadde okukwatagana naawe, sijja kwagala kubanga era sikwagala ate siri kwagala. Kati so mukwano agamateeka go weewummuzeeko. Kati gwe nnyabo omusujja weeraba nkugamba ebigambo bino togenda kunsinga, tolinsinga, tolinnenkana ndowooza olaba njagala obeere mukkakkamu ng'oli munno bwasirise ngenza okulaba gwe ow'amawaggali ennyo. Tugenda kukolaganako seminti ku nkokoto, tugenda kukolaganako bw'ababiri wandyekanga nga gwafulumye. Nakugambye nazze wano nze mukyala asaanira mu maka ga wano, nze mukyala aweesa omusambaganyi ekitiibwa, nze mukyala ayambala n'entambula ne bagamba kolaki yitawo. So si mmwe bumbirizi 2 mugogge, so si mmwe nze mukyala w'omusambaganyi. Era tukulaba mukwano, tukulaba kwa mpozi mu byogedde ogaye mbu otusinga buli kimu. Kali nga gwe maama waffe omulungi sirika n'okusirika tokiddangamu okumpisa mukamwako nti ndi maama wo, nti ndi maama. Nze akuzaala, abakuzaala tumanyi gye bali. Kuva ddi ng'otandika okumpita maama, nnyabo ndi mujjawo okuva n'olwaliro njagala okitegeere. Ekyokuba nti mbasinga obukulu, mbasinga n'okutegeera, sigenda kubeera maama wo. Oba okitegedde? Ekyokubiri, mujjawo kabugo kakadde tekagwamu nkukunyi. Mmanyi okuva n'olwaleero ndi mujjawo akabuga akakadde akatagwamu nkukunyi. Sigenda kukolagana naawe okusinziira ku mbeera gy'ondaze. Kindaze nti nno ne mu bwongo temutegeera bulungi, temusobola kumpuliriza. Sigenda kusobola kukwatagana naawe. Gwe naddala gwe nnyini gwe kano tokiddangamu okukiyisa mukamwako nti maama nze nkuzaala akuzaale wamwe baggwayo. Bw'ondabye bw'oti ne nkufaanira okubeera maama wo ogeza n'oddamu n'okyogero ojja kumpetegeera akananfaamu. Anti nga olaba gwe namungi wa wano laba sayizi ffe bakotepo. Maama nga twajiddwa ng'ozze bulala nabadde manyi ngeri gye baleese namungi w'omuntu wano tugenda kufuna ku mirembe.
Maama lwaki wewumuzaako? Naawe obadde osobola okwogera. Siina budde buleekaana nammwe. Sibulina. Mujja kulaba ekinanvaamu. Kale nyawo nala. Maama Mirembe. Wangi. Ekazo lirabye. Ndirabye. Lino ekazo linaasoboka. Simanyi oba linaasoboka kubanga ndabalizze n'omuliro mungi nnyo. Nze nsosana kuyitya. Ng'otya. Naye olekaniddemu ne mumange namumira kuba ne ngamba nange kandiddemu. Teritukuba. Washia. Ngakubani. Ngakubani. Mpozi nga gwe naye gwangamba nti oli mutiitiizi. Nze. Ndaba nawe aba bakazi abanene bate balina maanyi. Ogwamukka. Nga twegasa bali kyogamba asobola otulema. Wangi. Shia. Toyitiddemu wadde n'akatono. Nga ntyaki. Era nkugambye n'ageza bugeza atandika bwati olutalo. Twegate tuyikube. Naye wakuba teritulope yeewo ow'omwami wa. Ataawo. Atwalina tulopa. Diyinza otulopa nti munnaye tutuula mu ntebe. Naye n'ageza akyogera bwati. Era manya nti yakyogera. Mpozi nga tantegeera. Nja mulaga kalaazi zange entuufu. Nzaali mu maka muno. Kyokka yenna ye munene yenna bigula. Nze nsobedde mpira nze mutidde n'omutya. Nkugambye tobaako nakutya yadde. Wabula weekwate ku nze. Kasita tunaaba nga tuli babiri. Tujje sobola oddikuba eri kasi tetusobola naye tuku. Kale Maama Mirembe kamumire ku ggwe. Mukulu gyebaleko. Kale. Nawe gyebale. Kale. Ogikedde. Gwe okwasaganya ejja wano. Nze maneja wa wano. Kola emirimu mingi. Nze nzigula geeti emisana. Nennongosalongosa akaawo ku luggya. Mingi nnyo gye nkola emisana. Naye siriiwo nzekka. Nane munnange bwe tukola emirimu lwakuba nti ye asinga kukola kiri waliwo omusirikale gwe nkola naye. Afulumyeko wabweru. Ali wali eri olengera wali awo mu muti ogwo mu nnyumba yawo awumuddeko yasinga kukola kiro nze nenkola emisana. Ate ebidomola ndaba olina bingi. Ebidomola bino anti nga bw'omanyi munnange amazzi ga national water gamanyi okuvaavaako olumu bimpa ku ssere kikola nabikuŋŋanya n'embiteeka wano naye nkolera baamu n'omukka mwe tuli weeru sikikola. Bambi kakati mbadde nyina kyenjagala okubuuzaani. Kiriwo yamba ombuulira amazima. Kati kimbalirawo okubuuza manyi nze mugole omupya gwe baleese waliwo Omusambaganyi. Nakulaba gwe mugole. Yenze omugole. Kati mbalinza okubuuza omwami wange oyo Omusambaganyi ali atya embeera ze? Njagala mutegeera nnyo kati mwe muludde naye. Eby'omwami oyo nze we siina na kye mmanyi kubanga we mbitandikirako nga okyayagala okundaba wano oba okunnengerako nga ndi wano nkola emirimu gyange. Eby'omwami oyo siina kye mmanyi, ku bakyala be siina kye mmanyi n'ekimu. Kwegamba nkoma mu kumuggulira nakuggalawo ebisigadde onansonyiwa. Abasigadde bonna abapangisa wano tunyumya, manyi ebifa mu nnyumba zaabwe, manyi entebe eziri mu nnyumba zaabwe, manyi TV ebika bye balina. Naye mu nnyumba y'Omusambaganyi siringizanga nayo yadde bwenti. Era munnange n'okusanga obusanzi wano eno nga abadde yakubye eŋŋombe ate obuzibu bwalina agenda okuba eŋŋombe ayimanyi okulingiza omwo mu mmotoka n'alaba munda muno. Bw'akusanga wano munnange akalimu kayinza okumufaako. Era munnange onaakomanga eyo banno mwe gye bali tobalabye eyo tobalabye. Siyogerangako nabo yadde ekigambo n'eki. Kati nkikoze ntya okubanga mmanyi ebimukwatako kuba mbadde mmanyi gwe muntu omutuufu gwe nnyina okubuuza.
kati kyolina okukola kiri ekintu eki wazze kukola ki naze kufumbirwa kati fumba nga banno ebafumbye naye tobaako kyobuuza ku mwami oyo mulungi nnyo ekimunyiza kiri ekintu eki bakyalabe gweyogera ku mukyala w'enteba kino oba muvume oba kola ki n'okumusiiyako obusiya gwe naddira mu bigere ekyamugobya yawaana omukumu ku bakyalabe waliwo akakyala ke akatono tonaako yakawaana mwana ttu kakananga omulimu gumulemye era nze ku bye nasooka okukwata amateeka ku kyabakyalabe ndeka njagala akalimu kange kampa emirembe amanyi okundetera ku byokulya akati omusajja ajje akusange ng'oli wano tunyumya naddamu ofunako okulya kw'omusambaganyi munnange ndeka mukazi wattu genda ofumbe gumira mu makaago musajja mulungi alabirira abakyalabe abawa buli kimu kye baagala naye ebisigadde sirina kyemmanyi nanziza naye kaŋŋende enfumbe nga buŋŋambye naye nange neyanza okwogerako naawe kale kaŋŋende ŋŋome wano kale nkwano laba amabinkuula sooka ojje nga lukyayokya mwana okimanyi nti nno kino ekikazi bannange kinkazi ye mukazi mulabye tolaba nti nno ffe atuvunaana kukola ki atuvunaana kutuula mu ntebe kyokka kati ye naakoze ogwa naggomola naye ng'omulabe nkugambye olimba naawe mulabye ne musinguzi mulabye ne musinguzi nga beekwatirira mulabye wali eri nga beekwatira sikate amukwate ne ku bbeere wangi maama kugambye buno obudde mbadde njagala muloopeyo kubanga omwami yatugana yadde okusembeera ekitonde ekiyitibwa omusajja kyokka tekinaana kwezawo wiiki ku mateeka ge baakiwadde kiwala si kimativu era nekigenda kinoonya abasajja abalala oba onimbamu nkugambye lwakuba bambye n'omusajja talina buzibu musinguzi talina buzibu naye singa abadde musajja mulala buno obudde nandibadde mulooperawo naye lwakuba kale bambi naye olunaku lwalikola ensobi yonna ekyo nkitebe mbakubye n'akafaananyi wano mbakubye akafaananyi leka mugaziizeeko olabe nange bebo bennyininyini awedde nkugambye buno obujulizi oyo aba nayo alina okuvaayo naye kino ekikazi nga kyekaza nze nakirabiddewo nga bakakireeta kyokka si kimativu ngaye si kimativu yadde kyokka ku mateeka ge baakiwadde era nekisikawo ne kigenda imanyi nti tekinamabyanakusa tekitidde namu ate mmwe buno bonna bwakogga bonna bumbirizi bbiri bumusujja weeraba bunyama yalwo nga mutunula nnyo temulabanga ku bantu bakolamu bulabe nno obutunula temulanga ku muntu yakolamu twali twalabye abalina emibiri nga tebewumuzaako omulabe abantu beekaza twagiddwa naye tumuwe kaseera saawa yonna ali ku ngalo agenda n'ennyumba twesigaza tulina okubeerawo abantu tekyewumuzaako gwali mu kiyunga ate tulireki nze seoyo nabulungi sinamaanyi gafumba ono omugole nooba leero ye yandifumba yosinga mbeya Omusambaganyi
Omusambaganyi. Ondese ku mizigo. Gino gyonna gyange ate nga gwagenda okuba n'okukola ki ng'osolooza n'okusolooza kati nze nsula mu guli ogusembayo obadde omanyi mizigo zirina apartment zange ate nga ngenda kuwa obuvunaanyizibwa nga gwagisolooza naye nsula mu gusembayo wali gye tugenda Nze manja. gwagenda okuba nga obayo Nchoko Omusambaganyi. wangi Kale. kirungi babale kusiima wano Mbolo tugambe mumuwanye ekitiibwa mumutya. Aha. Mumutya nnyo. Bw'ataba mbeera mu ntebe ze kati mumuwulidde mwenna muli ku ttaka. Nno wandinkutte enkola wandibadde okkakkana kubanga nze nina obujulizi olaba so wekkakkanye Maama Mirembe tubeere bakkakkamu. okkiriza tukwatagana Tubeere bakkakkamu. mukakatolo kakkanye maama tusanyusa okulaba ssebo muzzukulu wa Nsamba Omusambaganyi azadudde zeyeetisse. sanyusa okulaba taata nange nsanyusa okubasanga Kulikirayo ddala. musanyusa weewummuze nange nsanyusa okubasanga muli bulungi nga wenabalese obulamu bwasanga kuliko amakubo amakubo ngayiseemu musibye bulungi muli mutya abantu bange nga wenabalese ku makyalira muli ekitiibwa kya Mukama Katonda Omusambaganyi akomyewo ewaka sanyusa okulaba kale munange nsanyusa okubasanga mwebali kunyiririra ebyo byembaagalamu nga nze Omusambaganyi buli wembatunulako nga muli biti alhamdulillah babale kusiima kale Omusambaganyi munange naffe tukusiima Omusambaganyi Maama Mirembe musanyusa ali atya musanyusa ajja kuyiga mpolampola ndabye abadde ajja n'omuyimiriza anti ssebo anti engeri gyendi nti nze nankuluwa bannange kati engeri musanyusa gyeyakajja abadde akyalina amateeka g'ayiga mpolampola naye we naamuwa olukisa ng'amaze okuyiga awo naye ajja kubeera ng'akola ki ng'amanya ebigenda mu maaso omuntu munene mu bufunze alinga ali mu ssomero ng'akyasoma embeera gy'alina okutambuliramu weewaawo ekirungi Maama Mirembe omuwummuza mbalaba ne Maama Mirembe tuli bulungi muli bulungi ssebo wabanga ne musanyusa mwamukwasaganyiza tewali kaganye omanyako Omusambaganyi engeri gye katambulira mu mmotoka sitambulira mu ttaka so kayinza okuba nga kaganyeemu ebigere bino ebirinnye emmotoka buli buti birina looko zaabyo togirinnya nnyo buleeki anti mubitegeera so era nti kaba kalinnye buleeki kale mumpe essanyu bantu bange olwembalabako kakati nvuddeyo munnange kiki musanyusa ngondi wala nnyo nga lwaki tosemberako wano munnange nombuulizaako kumpimpi era dde musanyusa oli utya munnange oli bulungi banno embeera ennungi nnyo tebakuyisizaamu mbeera yonna asita nabo babuulira osobola okwogerayo waliwo akuyisaamu embeera yonna Maama Mirembe muwummuza musanyusa ate neyongedde okukola kinanga yiseemu olunaku lubadde lulungi ekyo kinzizaamu amaanyi essanyu lya Musambaganyi ng'atuuse wano nga essanyu mulirina nga waliina we mumpa ennaku Musambaganyi tabeera mu ttebenkevu
Yes, sir.